Banange, first of all, echinde se wano. Njagala banjulia kaimba kanga. Kapia na kafulumiza Friday wede. Baka ita fimbo. Gawe nsazaone nkulaba lulala. Gawe nsazaone nkulaba misana. Gawe nkulabe silabe mulala. Onkuba chivoko. Baby chivoko ya we. Chivoko ya love. Baby you give me fimbo. Fimbo, fimbo. Honey you give me fimbo. Onachapa. Kekaimba baka ita fimbo. Kaimba kapia. Muka requestinge. Muka sabe. Yeah, ne ku YouTube kwekali. Ani yakoze audio. Audio Elia Kiss Music, then okan yese Oman Rafiki akawandis. Zombi nkola naze Swangz Avenue kwatagana ne Sony okulaba ntino omimbi vinka abedawo era music atambula bulungi era ali supplied bulungi. Sony Music Africa edinga ye record label etekam ekola distribution worldwide munsenda la zona zona. Then Swangz Avenue nayo nekola distribution oba wane Uganda. Nechikwasaganya then ne management. Gwobo njagala oba munsi ki oba munsi ki nga promoter wawa. Swangz Avenue ekikwasa. Gym nali njikola iyo. Buli muntu aba yetagisa okukola gym, you know. Mm, kiyambako stage tukola nnyo. And gym nunji ku health y'omuntu. Yeah, ngena mu gym kubera healthy kutereza mbili guleme kuyita we gwandisusi. Vinka, obadde mu Swangz okumala bbanga ki? Tutandikira for the starters. Miaka mnana. Yes. Miaka mnana. Waleze kawo ni wevu mokuja mu Swangz? No. Because miaka etano, ngo muyimbi, then esatunga artist manager. So, save manga kwao, I mean, Swangz has made me who I am. Swangz ye njigiriza byonna byenjize mu industry eno. Yes, so... Ndi very grateful. Nti thank God kaimba kako. Wakakula kaimba ila tu wakasanyukira. Na yeti bacha kutimba angalu. No, what do you mean kuntimba? Swangz Avenue siya ina. Siya ino kunte kayo. Like, siya ino kunte kayo eri. Nze, I know kwejubisa. Chidi eri gomu yimbi. Yeah, so wongama ntino tebacha antimba nyo. In fact, in most cases, ajala banga, social media zaba yimbi ziri bigger than social media ya Swangz. Social media ya Swangz. So, wogama ntino tebacha antimba. Okutimba timba mne techitegeza ntino ba teba kufaa kuno. Fe, abali within, buli muimbi abane plan ye. Eyo mwaka. Eya banga chi. Ewe na tuwikola at the beginning of the year. So, mutechibela. Echo techina kubela likiriza. Azawi is a new artist. So, of course, focus ebeda nyo kumiimbi mpya. Na era buli muimbi, abeda ne plan yenga wetambula. Kati plan ya Zawi, siye plan ya Vinka, siye plan ya Winnie Nwagi. Nenze techinyigam because I've released, thank God, nina kaimba akapya fimbo, emidi munjifuna, so... Na speedy jiwa liyo dukida kwa ya kamuko. Kwa vantu waliyo ba wade suri. Rihanna speed jari adukira kwa ye speed jari adukira kwa kati. Yeah, vamu music. Bana boy. Yes. No, te ya mvamu. Bana boy speed jari adukira kwa mu 2019 ye speed jari adukira kwa kati. Chechiri chenku gambie. Omiimbi ompia, wabeda wo plan ye. There is that plan. Nga everybody has to know the new artist. There is time for everyone. Buliomwa ina time ye. Atine chidala, that cake is very big for everyone. Buliomwa inako PCA. Azewa inako PCA. Winnie inako PCA. Ne Vinka, chovola fena tukole midi. Fena tukola. Gola Winnie, tali busy. Winnie ali busy ati. Gotomla shows akola go tegero tanti aku nti inabi akula ku stage go tegero ti. Ezo show zibazizo gwa bayimba. Kuba gobera fan wange ngonjagala nnyo. Lwaki okwata simu ngo yagala tokwata wansi olabe empale. No, toba fan wange. Ne mwabateka wo embeere eyo. No, tosobola choyagala ga muwala yambala mini skirt obo sobola mukwata nti lwakuba kati ekyo nti omukwata nga yambadde mini. Ejo jiba mize mibi. Rwacho bo kwatirira omuntu mize mibi. Abantu baina okwejamu emize ejo. My family is doing good. Yeah, tuli bulungi, tuli happy, omwana akuze, atambula, you know, buli kimu kiri bulungi. Buli kimu kina time yakyo, mba ngenza okukola, omwami agenza okukola.
no mwana tudaye tumuwa time bulungi, so si kizibu fena tuwe programming bulungi.